Abassa n'abassa baasisinkana mu katale ekijonjo. Bannange bwesera ndaba tebusobola kumala manda. Kabaka Mukoka waayita taleka kiwembo. Ssemugizi muto ayolekedde okukuba abakulu enjole. Sigenda fuuka ssalambwa ly'ewamala eryanyaga enkoko ekyebando. Neesimbye bulere kubanga ow'eŋŋombe akiika. Bannange omutaka atalya mbuzi ye tunaamulekera nkondo. Omwana ndi kumulaga ebukoto yakuba embuga erabika eyolekera Mmengo. Bwe ntunuulira Mmengo n'ekifuba n'embiina ne nkyusa ate amaaso okulaba ku kivumagana e Kamuli. Edda baatugambanga nti e Bukeerere etenyagwa twanyagayo embuzi ensaata abantu twagiryamu enda fenna kwabula alwala ate kwabula afaako era kwabula era kwabula asinda. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere neddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka. Bannange tukyali mu kaweefube ow'okubeera nga tusomesa abantu baffe ku bikwatagana ku bifo byaffe ebyobuwangwa n'ennono kubanga tuyina okubimanya era nga munnange neebaza abantu bonna abasonze ssente mwe twaguze amafuta okubeera nga tutuuka ku bifo bino ebifaananako bwe biti. Njagala okutegeeza ebifo bingi nnyo, tujja kutuuka ku nsozi, tujja kutuuka ku nzizi, tujja kutuuka ku nnyanja, tugenda kutuuka ku mpuku, buli bifo byonna tugenda kubituukako kubanga tuli mu kaweefube ow'okusomesa ku buwangwa n'ennono. Naye nkujjukiza naawe ayagala tutuuke ku kifo ky'ewammwe oba kibira kya buwangwa na nnono oba ki kyonna oba muti, munnange oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri kasalaba 256 788, Airtel eri kasalaba 256 755. Njiddamu ennamba eri kasalaba 256 751 47 69. Ojja nagirabawo ku screen, eri kasalaba 256 751 47 69, oba MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Naye ate teweerabira tulina mu kaweefube ow'okubeera ng'ate tuganzika ebifaananyi by'abantu baffe abalina ebyettenda, abasajja Abaganda bye bakoze mu nsi muno mu kitabo kya bonna ekiyitibwa Emikululo gy'Abaganda mu nsi, nga buli kifaananyi ky'omuntu oyo tukiganzika ku mitwalo kumi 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 gyokka. Andire kojjange Samwiri Kamyuka. Kojja Samwiri Kamyuka, we tuli wano tuli ku nnyanja. Tuli ku nnyanja. Ate era oli musajja muvubi. Ndi musajja muvubi era ennyanja ngitegeera bulungi. Eh. Ndi n'omuntu omutuufu. Eh. Ennyanja eno we tuli wano nengera kati ennyanja eno eyolekera ludda wa? Ennyanja eno kati wano we tuli twabagayira nti bayitawo Nkuba. Ekitundu Nkuba kitunudde mu Ntebe. Mu Ntebe. N'ekirala kale oyo gwe mulengera ye Ntebe. Kale naawe otuba oba ogenda mu Kkoome Nsazi bw'otyo eh, we wantu okweyongerayo lwe lubalama lwe tuliko. Naye emizizo ki gy'omanyi ku nnyanja? Ennyanja erina emizizo gyayo mingi, naye bagenda bagyonoona. Era ennyanja ffe notandika okwekwasa nti ate ennyanja ebinnyanja bibuze, ennyanja efuuwa nnyo empewo, luli twalinga tumanyi gwa musanvu. Gamba ennyanja tugenze tugyonoona, tugyonoona olw'emizizo n'abantu bannakigwanyizi abagenze nga bo by'emizizo babifuula nti tebitukwatako ne bagyonoona batyo. N'ayonoona bwonoona emizizo. Ennyanja eno omusajja mu kusookera ddala bwe wabanga otega tebakukkirizanga kuyimba. Abasajja ab'edda omusajja anaatega ku nnyanja tebamukkirizanga kuyimba. Ogwo gwali muzizo gwe siyinza kugamba nti gwokola bwe guti bwe guti kubanga nange nagusangawo. Omusajja nga omukyala tozuukuka ku makya ne bw'obeera ku kizinga n'okunamira ennyanja nti onaaba ensi ekulaba. Naye kaakati obudde buno oli oluzuukuka akkirira bukkirizi ku lubalama kukola ki? Kunaaba. N'akunamira ennyanja. Ennyanja teyakunamirwanga, teyakunamirwanga. Omwezi ogw'omukaaga ng'abantu balya kasooli awo tebakukkirizanga kusuulako bikongoliro ku nnyanja. Ennyanja teyasuulwangako bikongoliro, teyasuulirwangako bikongoliro bya kasooli. Era nga ekyo nga batugamba nti bw'omusuulako ne mukola empewo tezikya, kubanga empewo eno kisaawa oba omwera nga bwe gwafuuwa nga nti kisaawa yajjanga waddala omwera guno nga gwera ebyo bye muzze musuula ne bituuka ebbalama empewo ne zikya. Naye kaakati abantu boonoonera ddala ennyanja n'aleeta ne kasasiro ne bamujja mu kyalo ne bajja ne babundula ku ki? Ku nnyanja. Kyoyogeddemu awo nti omukyala teyakunamiranga nnyanja. Lwaki Buganda egenda Kubanga ku nnyanja kwe bateeka bbiici, abakyala ne bakunama. So ate ennyanja teyakunamirwanga. Ekyo kitu obuwangwa bwe butyo. Omuvubi eryato bwe lyavanga mu kyalo, bagasibiranga mu kyalo, bagasibiranga mu kyalo ng'olireeta, naye nga ggwe ow'okukizinga buli bakuyisangako eryato, oba mu mmonde, oba muwogo, oba mu lumonde, ng'osuula mu lyato, ne bw'oba omumanyi ne bw'oba tewamumanyanga nnyini gyo, gwalinga muzizo gwaffe ogw'abalunnyanja. Olwaki? Olw'ensonga nti ggwe buli lwe wabanga ng'onoonya okuvaako ku kizinga weeyongereyo, wasaabalanga maato, naye nga ojja ne weebuuza nti gwe eryasaabaza jjajjaawo okumuleeta walimanye yali bajja nti nedda, era lyali lyani? Kyewavanga olaba nga oteekamu olw'omuzizo nti naawe bw'oliba ofuluma ku kizinga oligendera mu lyato, ate oluusi eryo lyennyini. Kati era amaato ago bwe emmere yo bwe yatuukanga, yafumbwanga ku nnyanja era n'eriibwa, era n'abavubi mwasangangawo baabawanga ekyennyanja, ow'empuuta, ow'omulende, owa byonna ne mufumba ne mulya. Ogwo gwalinga muzizo gwa nnyanja ogw'okuleeta eryato. Eryato eryo lirina emirundi ebiri. Eryato bwe lyagendanga ebuziba ne litta abantu, bwe baalireetanga baaligobya emabega eno ffe gye tuyita Kalumba, lyaddanga kyennyumanyuma. Kakati eryato okujja n'ennaku, era bwe watuukanga ku nnyanja ng'oliraba nti n'eryato lyassa abantu. Kaakati naye kati obudde buno olitakkiriza agenda tulya ng'oligobemu abatambuze nerissa abantu leero, enkya osanga balikoze eki, balisaabadde. Naye luli lyabeerangawo kaakabanga ne liryoka livaawo. Kagamba emizizo mingi egy'ennyanja. Omuntu agudde mu nnyanja, omuzizo ogusinga okubeera omukulu ye muntu nga omulambo babadde bagulabye nga guva kuno, katugeze bagutwala e Masaka. Ekintu kino basenanga ku mazzi ag'ennyanja ne bagateeka oba mu ccupa oba mu ndeku oba wonna mu nsuwa, ne bakwata ne ku kitoogo ne bakikutulako waggulu nga bamutwala nakyo mukyo, nga baga ekyo kyalingako nga bagamba okugema olulyo olwo okugwa mu nnyanja, olw'ensonga bagamba omuntu oyo emizimu oba ekyamuta, kubanga abantu abamu bataanuuka n'ava mu kyalo n'ayingira buyingizi muki mu nnyanja, tomanya kiki ekimulondodde, kiki ekimugoberedde. Obutayongera kulondoola kantu ako mu bantu bangi kugwa mu nnyanja, nga mukwata amazzi ge n'ekitoogo ne mukiteeka n'omuntu mu ntaana ye, era keesi bwe yabanga nene mu keesi ye ne mumugamba nti gwe gundi munnange ofudde ennyanja, naye bw'obanga oyagala okuwuga, bw'obanga oyagala okukola bw'oti, amazzi go galabye nago tukuziise nago, n'ennyanja ekitoogo kyo okirabye, biibyo byonna tukukoze eki, tukuziise nabyo, olwo oyambe okugema bano abaana n'abazzukulu okutambulira mu lulyo nti abo abo bafa nnyanja. Era abantu abamu beefuula abalokole nti nze ate binkwatako, ogenda okulya nga n'owookubiri, ogenda okulya nga n'owookusatu. Kale gyegyo emizizo egyalinga ku bintu, naye ng'emizizo mingi nnyo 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 nnyo. Ebika by'empewo bingi, kubanga buli kitundu kigifuula empewo endala. Naye kati wano wetuli nga bwe tubagamba tuli nkuba, nsobola okubagamba nti wano mu Kyaggwe bwe twandike nti awava enjuba, awo wavaawo empewo bagiyita nkoma. Enkoma nantaweetwa kabaka w'empewo ogutabangula abalunnyanja. Kaakati ate bwe tudda wano wansi nga bwe tuba tuli mu ntebe nti e Kampala, awo wavaayo omuggundu. Ffe kati ng'abeebuusi gwe tuyita nti ogwo omuggundu munaluzira, ate ow'Essese gwajja okuyita munnakatebo, omulala gwajja okuyita ani, okusinziira buli kitundu we kiri. Kaakati wano we tuli wano waggulu ng'ozza eno, awo wavaayo empewo gye bayita omuyanja. Ate wano nno ne wabaawo sayidi wano obukiikakiika wabaawo empewo gye bayita embuyaga, embuyaga eyo oba n'akasango. Era ebyo ffe ng'abalunnyanja bwe tulaba tumanyirawo nti enkuba ejja kutonnya, kubanga yo ejja na nkuba, ne tumanya nti eyo enkuba ejja kutonnya. Mulabye akasango, abaanika leero enkya temulekayo ki ebintu nga bwetyo. Naye ng'ennyanja erina emizizo mingi egyagala okutuula ne tubeera nga tugiwandiika, tugyogerako. Weewaawo bagamba nti munnange akulira munda ya munne tabula kyajjamu. Kojjange ono yawangalira nnyo ku nnyanja, era ebizinga bingi yabitabaala. Eby'Essese, eby'Ebuvuma, eby'Ekkoome, byonna ebizinga abitabaala. Abadde agezaako tubuulira emizizo gy'ennyanja, tubiyiseemu lukwakwayo olwakadde, naye nga mbategeeza gwe wenna tukyatambula okutuuka ku bifo by'obuwangwa n'ennono. Nawe oba olina ekifo kyo ky'omanyi nga tekisaanye kwerabirwa, tuteekemu ssente tukituukeko, tujja kuba tukitegeeza ensi. Oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri kasalaba 256 751 47 69, oba MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Ayi Kabaka, wangaala.